Tuli mu kkubo ettukuvu era eddungi, aneewaayo ajja kuwangula. Abasinga balivumirira, abasinga tebalyagala, abasinga balivuma lwa buggya, abasinga baliteekako buteesi bigambo, naye ggwe baako n'ekkubo gy'ogenda. Gamba nti lino ekkubo lye lirina okunzigusa gye ŋŋenda okuva n'olwaleero. Lino ekkubo lye nkutte, oba nfaanana ntya, oba ndi ntya, lye lirina okuntuusa gye nkola ki, gye nkutte. Amadiini galinga makubo. Leero waliwo atambula ng'agenda Mityana, leero waliwo atambula ng'agenda Luweero, leero waliwo atambula ng'agenda Butambala, waliwo atambula ng'agenda Mbale. Bonna bali mu kkubo bakola ki? Naye buli omu alina gy'akola ki? Ffe ffenna abali wano tulina okumanya lwaki tutambula ne gye tugenda, tulina okuba nga tumanyiiyo. Bw'onoomanya gy'ogenda n'okutuuka ojja kutuuka, wabula bw'otamanyi gy'ogenda n'okutuuka tojja kutuuka. Kyokubireko mu ngalo ggwe agenda okutambula ng'ogenda gy'ogenda. Laazima yagala gano olina okutuuka gy'ogenda. Olina kutuuka gy'okola ki? Gwali wano ng'oyagala bibyo, era ojja kufuna bibyo. Gwali wano nga obikola kuwalana banno, era ojja kutuuka mu kuwalana banno. Gwali wano nga obikola kuyamba banno na kusitula banno na kuzza nnono na buwangwa, era kijja kutuuka gy'oli. Kale gwe wenna azze wano mu kusaba n'ali wano ng'olina ky'oyagala, ojja kukituukako okuviira ddala mu ndowooza yo. Weewaawo Mukama Katonda, bino byonna bye tukola bibye, era tetumunyoomangako ate tetumugayanga. Ffe ffenna ffe yatutonda n'atuteekawo, naye ne tumuvuma mu nvuma ey'enjawulo. Abakwasi b'amateeka baliriddawa? Bajje batukwate. Tusudde ebyaffe, tugaanye okwagala ebyaffe olw'okuba tubiraba nga bibi. Bw'otayagala ekikyo mwami gundi ani agenda okukyagala? Bw'oteewa eddembe ani agenda okulikuwa? Bw'oteesanyukira ani agenda okukusanyukira? Omukyala ono n'omwami ono n'abaana baabwe babadde mu kukaaba, babadde mu maziga. Olunaku lw'eggulo omukyala yankubidde n'aŋŋamba, ensawo y'amatooke ya ssente mmeka eyo? Konze wangi. Nti ensawo y'amatooke ya ssente mmeka? Konze wangi. Ne mugamba ya mitwalo kumi n'eta, 13, 12. Kuba mbadde ndudde okulabika nga njigula. Bwe natuuse wano nga nkomyewo okuva gye navudde, nabadde wano ku kyoto nga nkiseesaamu. Omukyala n'addamu n'ankubira n'aŋŋamba, kozzi ensawo y'amatooke ya ssente mmeka? Konze 12, nga sinnababuuza na bbeeyi eri mu katale. Ate embuzi z'otera okugula, kuba ffe wano mukimanyi tetulya mbuzi z'abalwadde, embuzi eyaffe tugyegulira buki, ez'okuvumula evumulwa n'egenda n'etambula oba n'eyokebwa n'evaawo, n'ezze nga yaffe ebeera yaffe, era ssebo tujja girya. Ku buno obudde obukya buziba tujja girya. So mukama wange, nabadde ndi wano omukyalo oyo n'aŋŋamba ate embuzi konze 25, 30, 40 n'okudda waggulu. Omukyala kyeyavudde aŋŋamba nti o kale emmere bagireete n'embuzi baginoonye. Eŋŋamba kyenavudde neekuba muli mutima ne ŋŋamba nti wangi nti n'embuzi baginoonye. Ne mugamba ku makya tewali ayinza kunoonya mbuzi, tewali agenda kunoonya mbuzi, wabula kye tuba tukola tukozese ennyama y'ente. N'aŋŋamba tukozese kiro nga mmeka ggwe bw'oba olaba ludda oba nte nnamba? Ne mugamba nedda kiro 10, nga njogera mukola ki, musaasira. Ne mugamba n'aŋŋamba nedda tukozese nte nnamba oba ludda, ko nze maama kiro 10 zijja kuwera. Naawe ali mu kukaaba alaba ng'olemeddwa, alaba nga ebibakuyitako, alaba nga abamu bawangula nga tonnawangula. Olunaku lwo lugenda kutuuka olw'okuwangula. Weekwate jjajjaawo ng'olina ekigendererwa. Bwe kuba kusaba, tosaba ng'ogira bugizi kamwa ng'okama omunta. Bwe kuba kusaba, sabira ddala ng'oyatula ekigambo kyo. Ng'oyatula ekiki? Ng'oyatula ekigambo kyo. Otegeera ndowooza. Omuntu omulungi, omuntu omulungi ku nsi ne bw'aliba afudde aliba mulungi. Omuntu omubi ku nsi ne bw'aliba afudde aliba muki? Gwe oli musonyiwa busonyiyi nga akusoose kugenda n'ogamba nti kamusonyiwe, naye yajja kusigala nga muki, yajja kusigala nga mubi. Otegeera? Ndowooza tuleke okugamba nti nno tukole ebintu ebibi kubanga bwe tulifa bajja tusonyiwa. Nedda, ku nsi nga tukyali balamu we tuyina okulabika nga tukolera ebintu ebirungi, ne bwe tulifa ebiritujjukirwako naffe ne batukolera ebirungi. Bw'olikola ebibi era nawe bajja kukukolako bibi. Mwejjukirenga obulamu bwammwe kkubo ddene, obulamu bwammwe kintu kinene, obulamu bwammwe kintu kikulu nnyo eri mmwe. So obulamu bwo olina okulabika ng'obuteekamu eddembe, okweyagala, okupulaninga, okulowooza. Otegeera? Ndowooza n'otaddawo kutuula buki, n'otaddawo kutuula butuuzi. Buli nno wenjogera ebigambo bibiri bisatu, njagala nnyo okwaniriza abagenyi bange, era nga sinnaba kumalayo bigambo byonna, mwanyinaze agenda n'eccupa. Gulawa, kwata enkoko eri omwo gisalire abagenyi baffe. Sikiwulidde. Kwata empanga eri awo abagenyi baffe bagirye, kubanga muzze n'omukisa, muzze n'essanyu, muzze ne banna ye mmaleyo, sijja kumalayo. Bakama bange, bassebo ne bannyabo, towa ekitiibwa, tubeere n'okwagalana, tubeere n'ekintu kimu. Omuntu bw'aba ng'afunye ekizibu, tomugamba nti ng'olabye ng'owejjako, wabula mugambe nga naawe olumirirwa. Naye ffe Abaganda tulina ekintu kimu, omuntu bw'olaba afunye ebizibu omugamba ng'olabye nga bw'osekera mu kikonde. Tweggyemu ebintu ebyo, ebintu ebyo biveemu, bagijjeko omutwe. Funa omusiraamu agijjeko omutwe saawa busaawa. Obudde bugenze, abakulu balina gye bagenda. So n'olwekyo bakama bange mmwe mwenna abali wano, sebo mukadde wange, olugendo lwe naggamba olulaba nti olutuuseeko. Owulira otya nga sinnabagenda ku biwanvu? Owulira otya? Nessanyu, big hope. Alina big hope, alina essanyu. Kirungi nnyo. Ani ali wano ng'awulira yeetamiddwa? Nawe bwotyo bwe lugenda okuba, lujja kukya. Mbadde njogerakoko ne bakama bange ne mbagamba nti kirungi nnyo era kyamakulu nnyo omuntu okubeerawo ng'otambulira ku ndowooza, okulowooza, essuubi. Tubadde nga twogeramu ne mugamba nti kikulu nnyo okutambulira ku ssuubi. Omukyalo ono ne famire baatuuka mu kaseera akagamba nti katusuulire amazzi, ne batuuka mu kaseera akagamba nti enjala etuluma etutta, naye nga kiri kikyakolebwako. Gwe naawe okyalina ebikyakolebwako ebigenda okulabika nga bijja mu bulamu bwo, ebirungi, ebyekitiibwa, ebigenda okujja mu bakopi, ebigenda okujjamu abo abalogo, ebigenda okujjamu abo abatalowooza, abo abaavu, bikuteekemu abo abagagga b'osuubira okuba nabo. Tambula n'ekirowoozo, tambula n'ekiki, n'ekirowoozo nga tonnaba kulabika ng'ofuna ekibi n'ekirungi tojja kifuna. Ekibi bw'oba oyagala okufuna ekirungi olina kusooka kufuna kibi. Bw'oba nga tofunye kibi n'ekirungi kyogenda kikola ki? Buli w'ofunira ekintu kukakeeka, n'ofunira ekintu kukakeeka nga tokimenyekedde, nga tolabye bubi bwakyo, kikuyita buyise mu ngalo. So ekintu bw'okifuna nekikunyiga nekikuzza eno nodda eno, oba osoma oba okola ki? Era muzeeyi obadde mu kusoma era wayise mu kuyitibwa, ofunye essanyu, naye essanyu ly'ofunye togamba nti oliguddemu bugwi nkya toweetaage. Essanyu ly'ofunye oba kasente katya kabagitingire, baako by'oteekawo, baako by'obangabwo enkya ebitagenda kulabika nga bikuzzamu eyo embeera gy'oyiseemu. Otegera taata wange, nze njagala nnyo sitaani. Abalagu bavuma sitaani, mwagala nnyo, kubanga sitaani waatali tosobola kugenda wa Mukama Katonda. Osooka kufuna bukosebwa bwa sitaani n'olyoka owulira eddoboozi lya Katonda nti kale kola bwoti ne bwoti, olyoka kino na kino, olyoka oviire bwoti ne bwoti. Kikubireko mu ngalo ggwe. Bakuvume, bakujerege, bakulabe ng'omuntu awa wansi atalina magezi, naye nga ggwe oyina essuubi mu mutima gwo lyogenderako, lyotambulirako, erina gye likutwala era erigenda okukusomosa ennyanja eyo gy'otya, likuteeke ku lukalu. Bajjajjaffe weebali, bajjajjaffe balungi, abamu kale baali babi ng'era bw'olaba ensi bw'eri.